Ate waliwo abatagetinga primary ntibajja kutabula primaries. Njagala kubawabula mu biveeko. Kubanga tweteekateese. Okwe kulabula okwakoleddwa ssaabaduumizi wa poliisi General Kale Kayihura olunaku lw'eggulo eri abateekateeka okutabangula akalulu ka Akamyufu ka NRM olunaku lw'enkya ono aliko ebitundu byataddeko essira. Bundi bujjo kata kuisiji tutoro kyenjojo nentungamu mu biveeko tetujja kubakkiriza. Ye ndoboozi lyaffe eribudde ate n'okutabula unity oba obwegasi bwana Uganda tuvudde wala. Kayihura alabudde nti okugulirira abalonzi nagwo omusango. Njagala mbategeeze nti okugira okugula akalulu oba okuwa enguzi awa n'afuna bonna bamenya amateeka. Anenyeza n'abo abaagala okutabangula eggwanga nga bayita mawanga abalina obukundi obutendekeddwa nga bukwekeddwa mu kukuuma obulu oba okubonja mu kiseera ky'okulonda nabo abalabudde. Waliwo ngeno nga kalanga action plan ya meja akakoza mutare waliwo ebaita solida ya Mubaraka Munyagwa ne Elias Lukwago waliwo nendala nti beyita kifesi red belt one blood group kagirita bisati kasoro nebirala. Olwale tutangaziza nti tutandise olutalo lw'okujyawo lw'okusaanyawo luno bubondo bubondo obugenze bwaga kutabula eggwanga. Kakoza Mutale yavuddeyo katono yalabula nti analemera mukuuli omuntu gw'awagira kakumujjutuka. Abatutidde mwongere tutya situjja kwenenya twekendeeze mutufanane endowooza zammwe. Fe tujja kukula n'omulaalo. Tumutuweewo ekyaganya tuyiseewo omulaalo. Kati Kayihura ategeezezza ng'ettendekero lya Mutale eriyitibwa Matembe Institute of Technology erisangibwa Nakaseke bwe lyaggaddwawo. Tutandikidde ne Meja Kakoza Mutale juzi. Forces za security abamagye ne poliisi bagenzeyo kampu nebagigala nebafuna ne intelligence. Ate njagala kuwabula bonna abayita eyo oba mutabula mutandise muli emabega yentalo zituwulira mu bitundu byenjawulo mu Uganda mbalabudde. Poliisi egamba nti eri bulindaala okwenganga emivuyo gyonna egikwatagana n'ebyokulonda.